Eno message sabe tuke wa fande sale. Jona Raiso. Baso ne bakole fujja basirikale bamu. Banangi. Bwana okwagira Museveni musango. Aina mukukuru chikola nze. Abandi badde bachikola abantu abalala. Orusenga mchikola musanzo omuntu omulala. Mwanamadi mugana batta buzi. Polisi muiko kwaisa mulungi mu bantu. Kati wa mchikola denze na yato omuntu omulala. It is the final channel, be in the know, nga bulijjo tubeerawo kuwa updates ez'enjawulo ezikuddewo mu mawulire. Onaku olwaleero, nkedde kufuna katambi, waliwo akansindikidde nga presidential advisor Cathy Kusaasira, yafunyeemu obuzibuzibu omanyi twabadde mu bivvulu bya Easter, era ndowooza ebizibu bino yabifunidde. Nga bulijjo, omulungi abaana ababe, nange ninayo mu kampu eyo ninayo musajja wange liritandikirirangako. So, nina munyiga mu akasimu. Abenga atubulira kwa mudobozi na muli demo. Umuyimiriza show ya Catherine Kusaasira. Omuwagizi wa NRM omuwagizi President Museveni. Kitegeeza munatuka kubala labo position mugenda kuba tugabutuzi. DPC. Noje ku show yange. Etandiso kuza abantu emitima. Noje gala. IGP, Deputy IGP, ntuso baka wange mwende na nchaba mwende wange mchukuru kumbu wango wana ambiro. Kubanga DP sagadewo Ekivvulu change, si yafuge guanga lino. Urosinge chuse kumutu mulala. Oshagede. Tuza mitimaji abantu, boy gale Ekivvulu cha Cathy ni kusasa wanga gade Ekivvulu cha President Museveni. Kwa ndi mwagizwa NRM, ndi mtu kuzisa mitima java antu. Naba tuweba defunye mshaba yitirivu. Babi ya mutebu haba antu. IGP nonya basirikale bomu kama wangi. Mwanyi nazi. Nonya basirikale bomu bagenda basa sobutebu haba antu. Nebi tuwebu nonye kutifocha haba antu. Kwa nsongene tusa ya tusa damba kama abu. Siya kusagi lako, tebansagi lako, tebansanyi lako. Mbojo kugale Ekivvulu cha Cathy ni Kusaasira. Mbwa ngobwe chitalo. Tuwe tumoze mwa batu wafe. Kumi nga bili. Hato kumi bili. Dwa wogana badi zote mitu. Mutu wale kumati tubi abantu. Ozo to kuja kusawa. Satu nye kugale Ekivvulu. Ekivvulu chibade chitandise. Ekini mkutambula. Mwani bade mujami sana. Mwani kwa kuhisa mwa bantu wa maso. Wale wale bada njini government yenu. Eno government wale wale nanyini bayo. Atena beba fe. Sibali. Katikuwa mwanobe na wotandu kwa gama kundo joku gala. Ugalote Ekivvulu cha fe. Aba tuatisa kubaza mitima jabu. Tuatisa kubaza mitima. Omutu wabila unagantu sige na genda kuwagira Kusaasira Catherine. Kubanga mwagizi wa NRM. Obo vumiani. Ani NRM? Si Museveni? Katikuwa noyi muka noga kachugali. Netukunye, noga mako chigali. DPC kamujia betu anso kola vya kampani. Nzasiri wako, zanyiru wako. Never ne wakoze nabo. Fujo. Fujile mukoze nzembade kusa. Mwande bade ukutia kugamba. Mujemu sa suwabu tebabu haba antu. Nisenda. Nesete zao baziba dizi. Message gini wafande sale. Eno message sabe tuke wafande sale. Jona Raiso. Baso ne bakule fujja basirikale bamu. Ekivvulu change. Ibankola kifujjo okwagira Museveni musango. Banangi. Bwana okwagira Museveni musango. Aina mukukuru chikola nze. Abandi badde bachikola abantu abalala. Orusenga mchikola musanzo omuntu omulala. Mwanamadi mugana batta buzi. Polisi muiko kwaisa mulungi mu bantu. Kati wa mchikola denze na yato omuntu omulala. Fandi muhosi.
Wamuchikole denze. Afande muwoza abantu bantu basana kutereza. Afande muwoza kane kukate. Ningira musonge. Chibinyo. Afande muwoza kaine rugaba. Ningira musonge. Nze sina sana zengena kuzija. Mugena kusasura kutewe kwa haba antubo na. Bweba bie. Bwona. Nesente zaabwe. Halo Lili. Wanjisewusi. Chechiriwo mganda wange. Likiri ya sina tabu. Yee, toli na tabu nga mkuhulide mkatambi wanonga presidential advisor alajana. Sina tabu kubanga abantu abasinga baga nyo kulaba baga tulimu nyiki na yate bakula tutuwa nyo makuru kubanga mkama jako mkui musa nababi basituka ya njuba jino mmanya na yenga kusasita ina na yali fight ina buzivu wakuba tikali chuchu abado urafunye mchallenge nti jo twabadde ko twaline bivuru bya Golden Band nga my Golden Band twaina Finland kawuku abantu bajja twabafuna kawaine nyota ya Golden Band nga po abantu kwabadde badulaba nga babadde balaba nga bayimba ku Easter Monday twali tulina kanaba endeje ku bagiyita kifubadde bagiyita Pump Pack yes. Kawuku abantu tebakubye kusaasira buchupa kuluno balekeddawo mukubo buchupa. Munnange babadde basanyufu nnyo ne video nazisaasanyiza ne zitambula ng'abantu basanyukidde omukazi ne bamukuwa ssente empya n'enkadde ne basanyuka nnyo eno video lukish media butambula. Kubanga lwe twasimbayo sisinkano n'onsonyiwa muganda wange. Amawulire batugamba mbuno embwa erumye omuntu si mawulire wabula omuntu alumye embwa gwe mawulire. Onozo ni wanti bulisawa nkunonya waliwe chichamu. Chitegera. Kati akatambika na akatambule chivulu kyabaddewa. Twabadde kanaba mu Pump Pack. Chivulu ambara iso kuyina mu chivulu cha fecho zabadde sawa musanvu. Ne producer jona yabaddewo. Bayingira nga tuddandu bayingira bayingira n'abaana baabwe. Zolo kwa hivyo mwari mwari tani so bilude okutandiki mwari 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 kufuga na inga abantu baja bali ze Golden Band kwa hivyo mwari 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 ita ita mwari alu zake nzo kuingira sawa satu gabantu tuina gabantu kumpa inga mwari mwari ngewe nkumi bidi ya zabantu kati abantu waze then mwami mayinja na ya badeo already ya tuse mchifu wala mbele eliecha Nenga bukati mbande ongeenda nganze ngeenda ngamba kusasira tungule ugeti. Kukati na ngamba. Kukati na ngamba inyini. Na ngamba lini chayina mija okusoti. Nga walo chiba ngamba ibi abadeo. Mungamba kati na ngamba leche chavadu. Na ngamba ako fanyo ngamba nga tumimadiliza. Kati mamisiru kwa yaba davu gamba wa kusasira. Kati nebagenda ngabagenzi kukwena na basirikale. Tuba tulia awo wa basirikale. Nebagia muda mchivuru. Nebafu nakasenge mba agenze. Ukugira ensu ngamba jitanye che chavadeo. Achi nakoze ngina ngamba mwami mayinja ngamba mwami mayinja nechiwo ngempulide mbwate banobaga bagaga chivu kumenya ngamba yi ari chitya koze geoja kugenda rabe kusasa ja kunimeza ebisinga mwami mayinja nenage na mukisimu kasenge mwa badda ba police abogera kali mukogera wo tula kai nga nebuzo mwami omuko ngo ari mukore mwa mwami Joseph yabadde omukugugu abadde okaleza ngateke kai yabira na ateke kai bichijo bila chira tamba ochegera Yesu ni mubuze ne mugamba imbere je ngamba ai kina terira izikira twa chikola kutujituka kuchiko ku tutua tujituka ko imunda twa tuliyawo nga mchigenauli dembo msajja nga bagamba bagali mtoro chinana nga jacheje chinana mbono za basa chulite munnange ndoza security oba deployment ndozo babichi kale munnange gabagamba yi mbona babagamba senga zibanyiji yukira zino sasula abana tuino kusasula bichi senga zibanyiji nyo munnange bakose bozi babagamba basobola mukakase nabagamba tujaba wayi mtwalo abiri tugundi gole nezina kusimu zeni mbeke kutubawo mtwalo asatu kati munnange ganga tubabadi yako kusenga bechanga abagamba sembe bichi
ngababirao ngabanyimirirao ngabagamba ngabayeteza mungaba akakuhuru chwa ni majanga ambi nabi njini babi kula kone bagenda kupolisi na guru ne baba wane barua ichifunga chini mateka yesebo na ye bagizo wa wasajja zinabadeo na miru ya wade kustage nga atude maso ni wabadeo kamari ya mpoja kore nbandi na miru ya wade kustage ya imba nga wakubi nyimba za yukumwa nganda bade unola banga nyimi zi mabega ndi wano mabega nolwa wasajja bajinu mabega bade ya ngomuzikale ubaya wade osi nga inga kustage nga mba nage Ekivvulu chilo chimiri zidwa mfurume mkutuna wawo ilo mwrechanga tan hihi abantu be Ekivvulu so bafulumi ya mwenda chika tano wawo be changira mwenda chika tano zengi ngamba doo zibagi na kola chii kuwa kebeda kuwa polisi teba nyika tubatu ya nga msikala nga wala nga msikala gamba mufurume muwe wano mugende Ekivvulu chika dua nga abantu wakwata mtayi bw'abantu bagenda nabo kati nga iya kola chinga kati nga asirika kati nga akubira abantu bakwata masimu kati n'agamba ekisooke baleke baggalewo nga tukwata muluka yaffe nga naffe nga nali manyana yakulemu kayi nga avuga nga avaawo nga alimu misiteru gakwatemu nga tutula muluka nga tuvuga tuvaawo ekyasinza otuluma kikye kino kati bali bali bamuwuliriza kubanga Cathy omulaba Cathy yakyayibwa abantu olwokuba yayirawo muzeeyi omubiri naye olwabantu baba beevudde bajje bagabebajje mu kivu kya Kusaasira ne Mayinja babalabe babalina ennyota yaabwe okuzza emyo gy'abantu ae nolaba bennyini abasirikale beekubaana muzeeyi bayita kawukumi mu poliisi baga n'ekivu kya Kusaasira olwo omuntu opposition omukazi agende guna anoonya kalulu ka muzeeyi kusaba ne basaba mulabya nnaku mu kisa kyo muzeeyi akyali ku ntebe oru wanafu kwa namu isabatia. Rabu. Echitegeza kati Ekivvulu wechito nechiika. Ekivvulu nechiika. Otewa wa nebugenda. Awa ndonkumi bila. Nibafiru wa sende zaabwe. Echabana na moronebi. Nibakubama inja. Echimungana ngechaba deo. Kati abe chifoku wa ndabi wa nukatha alajana. Agambo utebe polisi yebebu sasula. Ebya yonone dwabi yonna. Tuwakala polisi tujiri. Tukwa kumpasetingi. Kubanga obana ekyogolo omuntu kyebali kuze baligambe kasukwate buno kubanga akatabe kamu kamutwalisa kitundu bali bagamba nagoba situgambe baleke obutebe ne batunulidde ne babagonga bagenda n'obutebe ne bagenda we batyo ne babeera ku geti ne bagamba afuluma tafuluma na kintu kyonna tofuluma na chupa tofuluma na katebe tebakikoze kibali kyawadde kyalina ku nnyo kubanga nga Cathy omuntu ukiriza okula bwotu Kusaasira bwotu mwisa bwotu chegeza obatu yagala muzeeyi bamulabe wa muzeeyi wa President Museveni ongoza obawuli abagamba twakoowa owagira Museveni twakoowa nga basirikale be boogera namba ku social media twakoowa kadumye ne posinga video abantu bangaba ne bakomenta ku bintu bya TikTok wa ne bagamba mwe abaze mu Kivvulu kya Kusaasira muri basiru nnyo Kusaasira na wagira muzeeyi ari ku muzeeyi mu Kivvulu kye kitegeeza Kusaasira wo nnyo muri ku muzeeyi kandi we wabali mu kulembeza abasikami ne bayisa bati abantu kyeza abasikami babala ba muzeeyi bati bamwagala bayogera ba binzi wivos baka hukumi chabade chenda kunyitwa kitwaonyize nyonyonyonyo Kusaasira bali batabasola munyigiriza we kuba kuchekani dawo kati vyo kubana ndabo omuntu okulanga Ekivvulu teka yo bana sente zibaza yonone sempitirivu golden band Ekivvulu Kusaasira yabadde ategese chabade cha golden band ngaji kwaju kebadde yali amali miaka mingi atakola lwa covid tokola audition zimaze na mwe na mwe na kati nga tukumya okulaga kutulaga bantu gore bada bana beina beina kama pia nkutegera wama mwa kola audition zizizawo band aba pia emijiji emito katulaga ba betulaga abantu betu ina sofa ngoe bani za kalona tongo ne babalaga kalona tongo kalona aba munene ngoe mwa ba moru ne baba leta wa ba stesha Kusaasira bajira kati ngabage na babalaga bantu wechi kyabadde mbadde mutambuza bana bapya balagayo kubala ne tubabandi ati bano betujina otujina bana bayimbo bulungi tutukweza okulaga tutambuza bana balabi baba wagira baba agali chabali cha golden bad Ekivvulu singa Kusaasira kati golden ye yasigazani omunene Mayinja Kusaasira nani
Ekivvulu kirimu Kusaasira, Misaachi, Ronald Bayinja ne Mwami Sseruga, kubanga Sseruga, Sseruga ye muntu ateganya nnyo okubeera nnyo nti komisioni y'okuyimba, naye obuuza ku basajja abayimbana mu Uganda bagamba Sseruga ayimba, ateyeakuyimba teryamusinga ali nnyo mu management nnyo. Yale nyimba z'owulira zonna zonna z'owulira ezaamanyi zaabuuminganga ye Sseruga yaziyiya Kusaasira. Tuva Kusaasira ki oganye mbu Sseruga ye yanzimba. Kali mu competition ni kumanaginga amanaginga ate nga kibaita music. Yes. Tuinamu abanene bana angela baba bajja tuyinga ku maaso kaawo. Kyabadde kibi muganda wange kale kasita tugafunye kuba ngambye akatambi kano kiki ekyabaddewo. Munange byebirenga kijja kuggwa. Kale, we wale kuogerako nange. Muganda wange. Kale. Kuda final channel. Tuchaliko akatambi ako kulaba akazanya mchala Cathy Kusaasira ngagezaako okunyonyola embeera eno manager yenyini manager we personal manager we si manager wa band personal manager we ndoza Lili atero okubeera nga oboyagala Kusaasira Lili abeera nyawo enzo muitanga personal secretary abeera ko nyo ku guard yoko anyway embeera weto yabadde Easter yabadde Easter bibulu byakubye kubye sebo byakoze sisubira yo muntu ayinza complaining anti Ekivvulu kya musaze ndowooza tuddamu tukole omanyi oluwumula oluwanvu luno lunengeri lunafu ya mukko ogenda okutandika kali olwakubiri naye abantu tebaagala kukola abantu tebaagala kuzuukuka abantu bakoowu. And it is the final channel. Be in the know. I'm already going to go to Swakom Connect Properties Uganda Limited. Baka full various business Mugwanga Uganda. Baku gamba go in Nayagalo Kula Kulana. Enkulaakulana yonna maddala ey'omufirika kitegeeza kubeerako ne w'obeera oba w'osibuka eba yinza okugamba nti obuvo bw'omukulu ono we wano genda ofune ettaka genda ofune poloti ozimbe genda ofune farmland obeere nga weekulaakulanya teeka mu real estate ssente ezo tezisobola kufa nga ziri mu real estate kitegeeza buli real estate kyekintu kyokka kyemmanyi nga buli lunaku kyeyongera value teriiyo lunaku ettaka lyo ligwa bbeeyi wabula lirinnya bulinnyi bbeeyi buli kadde. It is the final channel. Be in the north. Tutambulira ne Jolly Ink Restaurant and Bachileka. Jolly Ink nkubulira nti genda wo tegekawo birthday party, tegekawo wedding meeting. Omuyimbi tegekawo Ekivvulu obenga nabo osanyukirako ekireka. Jolly Ink just maso awo gashero. Eri maso gashero awo kasitotuka ojja kulaba ekipande ku kisenge waggulu nga kigamba Jolly Ink. Yingira awo buli kimu ojja kuba okifuna. Biva Organic Dr. Senjobe ajja kujjanjaba mu ngeri yaffe ey'ekinnansi ng'akozesa herbal products, ajja kuba akozesa eddagala ly'ekinnansi. Eddagala ly'ekinnansi teriba na side effects ziryawo, so gendayo abenga asobola okujjanjaba. Basangibwa ku Lubaga Road, Access Building, just opposite ku Ngalabi awo, oba osobola okubeera si ku Ngalabi, ku roundabout ye Ngalabi, just opposite Hotel Sojovaro, ajja kuba osobola okulaba Access Building. It is the final channel. Be in the know. I'm Zanero. I sign out.